Bannange abasajja, obadde okimanyi nti bw'oba osobola okubeera mu mmana y'omukyalo okumala eddakiika 5 nga tonnamala, oli musajja asobola okuzina emmaliro, omusajja azina emmano era amalako. Lwaki mulowooza nti emmano olina gizinira ddakiika 3 kudda waggulu okufuuka omusajja amalako, ne kikutuusa n'okugenda okunoonya eddagala ly'amaanyi g'ekisajja naye ng'ate tolyetaaga? Olina kwongeza ku bukodyo bwo okubeera ng'oyongeza ebbanga ly'omala mu kisaawe, wabula si kunoonya maanyi ga kisajja, kubanga ne bw'oba ogenze mu ddwaliro ezzungu abaali bagenzeyo mu njulira, omusawo kyasooka okubuuza omala eddakiika mmeka mu kazannyo? Nti 6. Omukazi omuluma ansingira eddakiika mmeka? Nti nti gwe toli mulwadde. Toli mulwadde. Mpozi ng'obudde ku baana abatunda eddagala egganda nti ye aba anoonya ssente, tagenda kubuulira kituufu. Naye bw'ogenda ew'omusawo waddala, omusawo w'abaami agenda kugamba oli mulamu. You are not